bino biwulirize bulungi n'obwegendereza kuba ebiseera ebisinga omupasita w'aba ayogera si y'aba ayogera mazima Katonda y'aba ayogera bw'oba ng'osiibye n'osaba n'osoma bayibuli naye ng'omusajja talinaako kenyeenya konna kalaga nti anaayagala kyaki nga takyali mukambwe ennyo amazima gali nti wakola byokumisingako saavisi ya sande ewedde wandiwulidde ekigambo oyo aba sitaani nze nkubuulira abasajja abasinga ennaku zino mu maka si basajja masitaani meereere misota gyennyininyini ate egibojja ne giruma n'ofa n'okufa nze kankubuulire olina olutalo nze sitaani bulijjo byabadde aŋŋambanga nga simanyi nti era gwe amugamba onyingiridde mu maka gange mukama yebazibwa wekitiibwa sewo yebazibwa eki ng'oli ku mukazi wange omunnyononera yebazibwe okunyononera amaka weebale nnyo okunyononera amaka akole ki omusajja omukulu ali kujja kutaki oyimiriza mukazi wange omuliko oli kumunyonyola ebigambo era nga bbaawo bweri sitaani era bwe ndi omusota n'omusota era gweyongeddeko kunze sitaani onkakkanya kubanga kati ne saidi yange ng'omubuuza otya kati saawa zino tokyalina ku saidi yange oli ku saidi oli musumbawo olina okubanga okakkanye bayogera nnyo bitulere ambo mpola njogera mpola olwokubanga oli simanyi ono kati mutwale nga bbaawo si bwe kiri mumpise n'omusota mumpise n'omusota wava kumpita sitaani kati mutandise nakumpita na musota nyine muyimiridde agambe oba toli mu mwoyo lwaki temubadde ku kyaki lwaki temubadde ku kyaki tubadde tujja twenyumyamu nga twakava ku kyaki nsize ngenda ku kyaki munyumiza mukoona edda emuleka ebyo mbisuubira kuba ne yesu yabonyaabonyezebwa omanye kogwe kati kobonyebonye nze mu maka gange n'otuuka n'okulagira mukazi wange nti bbaawo musota tobeerako ne siina ne kyenkwatako nga nze nkitegedde nze ngezawebale nnyo taata weebale nnyo kati mwebale ngenze naye mwebale nnyo okuntabulira amaka gange webale nnyo n'okulagira mukazi wange buli saawa otandise n'okumuwagira muntabulidde amaka na buli kimu webale nnyo ssebo webale nnyo ng'oli musumba era osumba n'amaka gaffe nolagira ne bakazi baffe baleka okuyingiranga mu bisenge muli basibu nnyo ntiisiza n'okutuusa oli mu lutalo lwa mwoyo terwetaaga bigambo nolwetaaga okusiiba okusaba n'okukola ebintu eby'amaanyi olutalo lw'olimu olw'omwoyo lulina kusinziira kuva wuwo wakka ku luggi nedda tugenda kuyambako nangiridde ennaku 20 ez'okusiiba ekkanisa yonna egenda siibira amakaago ng'ekusabira ekuyambeko mu kusaba kubanga mujje tugende naye tumusonyiwe musajja watu wayinza okuba byako mukwano akantu kendi kwagala okugamba kintu kyoba lwaki ompisa otyo leero omukwano mubyaki ate kyoyagala okugamba nti kati tukimanyi ddala engeri gy'oli kumpisaamu ngaki yogera omuntu abaako nekyakuttemu nani kyogera ekibe open era nawe oli okimanyi embeera ya mukwano naawe ogimanyi gyendi kwebuuzaamu engeri gy'oli kumpisaamu kati nno nze sikuyisa bubi tewali buzibu bwonna wabula nze kyenjagala okyuke obeere ng'osobola okukola kintu okusinza Katonda obeere ng'omwagala mu ggwe naye obadde okimanyi nti edda we wanjagalira olyoka onjija eri mu kyaki ondeete mbeere mukazi wali mutendereza mulungi nnyo nange nempulira muli munda mu nze nampulira njagala nnyo okubakola ki okubeera naawe kankugambe mukwano
Nze gwolaba Katonda mwagala era ali muli mu mutima gwange munda naye gwe atasobola kukiraba na kukimanya naye nga munda muli akola ki mwali kati nno saagadde abeere bubeezi munda muli njagadde ne ku bikolwa byo nabyo okole ki otandika okulaga era obukkiriza obulaba otandika okulaga ebikolwa bibeera ebintu biramu nga bya Bwakatonda simanyi oba obuzibu obufunawa oba ku musumba ono omupya musumba Sayuni gwe baakaleeta kuba okuva nga musumba Sayuni we yayingira mu kyaki nebyokusaba n'obivaako ebyokutendereza n'obisuula sikutegeererako ddala obuzibu bwe busanga wa musumba ye muzibu ye mukyamu obuzibu bwe bujja njagala olabe piisi si busijja kugamba nti musumba ye muki ye mukyamu nti oba saamusiima oba saakola ki musumba mwagala kuba muweereza waki wa Mukama naye ensonga eriwo nti basima ntudde akaseera kanene nga sikwatako nkuza omusajja tewali buzibu ebyokukwatako tewali buzibu just nkyenjagala ekintu kiri ekyo tandika okweyisanga abaalokoka we beeyisa tandika okubeera omuntu omulungi tandika n'okuba ng'osabako tandika ogenda mu kyaki okutendereza Katonda era tandika n'okuba muli munda mu ggwe ng'osoma ne ku Bayibuli ebyawandiikibwa bikuddemu nateerawo benga weeyise ng'era omulokole wakola ki bwe yeeyisa tugenda kuba kimu gwe just togeza nako wabula kikole kuba Katonda akwagala kyogamba naakwatako kasiko oba ng'otandise okugenda mu kyaki n'okindaga kiryoka ne Katonda agenda kwagala Mura wangi mwana beera ekuyisa etya ziwange siina buzibu mpozi mwene gye tuli naye era naawe nga bw'obimanyi ewaffe teri mirembe ate gitya mwana nze nno mbeerawo ne mbeesiisa ng'abaagala n'abalungi bwebate Mura osobola okwesiimisa omuntu nga tonnaba kumanya kikiri mu kisenge nege ekisenge nze mukazi wange yansobe ennaku zino ebbanga lyemaze nga situukiriza nsonga nga nze omusajja ez'amaka Mola kubanga kati sibitegeera bulungi nze nga ndaba mwali badde mwesimisa lwa nsonga sisita webutyo kuba mwesiima mwenna abantu nga mulina kubeera ekintu kimu muganda wo buli lw'omugambako ayogera ekigambo kino njagala ojjuzibe mwoyo simanyi atategeera bya mwoyo ninga sitaani ebintu byabeeramu ebyo bwe bite byakunvuma sitaani sinnajjuzibwa mwoyo simanyi biki buli saawa tubeera mu kwatika wano woolaba naye lwakuba omugenyi bwajja tubikako n'olaba essanyu erijjudde ki naye wootuuka bwe tuyingira ennyumba oli atunuleno ono n'atunuleno mwana oli muntu mukulu okitegeera okuba n'omusajja oba n'omukyala okutwala ebbanga ng'ensonga y'amagoba ey'omu kisenge towanyise ku kalenda ku kisenge kuno n'ogiteeka kuno wooti teri mirembe nedda naye ate wenzire bamiga musisita nga ayinza okuba mutuufu lwaki kubanga mwenna mwesanga nga mwenna muli baweereza mu kyaki naye ate gwe ekintu kyeyakusangamu wakivaamu mulamu ekiri sigenda kwewanika bwewanisinkere ku makya ngambe nemulokole naye naawe kinzijjako ne bwe naasaba omutuufu nga lwengenda ku kanisa omutima mpulira nga gwewanise omuntu gwensabira obulungi ku makya ekiro bw'afuluma bw'agenda taŋŋamba gy'alaze akomawo aweesa obusawo kati lwennyini luno agenze ku kyaki simanyi agenze mu evening prayer nanti kati muli naye ye kijjuvu mu mutima gwe naye ate gwe wakyesalako lwa nsonga mwali kimu ng'omukyalo omufumbo osobola okumanya obudde bw'owa bbaawe ewaka n'obwa kkanisa gwe muntu kyagenda ku kanisa ku makya ku ssaawa 7 10 ewaka awunyawo kukyusa lugoye buli wajja awunyawo kukyusa lugoye ng'akola ki buli mwakyusa olugoye ng'akola ki kati onampadde obudde nange kenyini nze yefumbira caayi ne bwolaba bwoti engoye zino okutuuka okukyafwala sirinaayoza ogenda mu nnimiro notwala ebisolo ku ttale buli kimu maawe Katonda tunamwagala bwe tutyo nga tetuwa nga ne Bayibuli yennyini ekyogera negamba mbadde ngamba mwali tudde wamu emuti buli omu nakkiriza ekyamunne ekyayagala ng'abantu ne mubanga mukwatagana amaka olaba kuba kuteesa kubanga kati oyinza okuba nga okimugamba oyomba
n'atakuwuliriza okuyomba oluusi tekusinga tekusobola kutuukiriza ekintu kyemwamwagala. Emmere tugireera mu kuyomba. Dda nsaba muteese kati era njagala era bw'aba akomyewo yadde muto wange yadde mukulu wange ndi muto naye kati bw'aba akomyewo mbadde njagala tutuule ffenna. Agenza ku kyaki era kankunoonyeze kwokulya olyeko munaye kuba tete waali taliiwo taliiwo singa abadde waali yalibadde akuteekera kwokulya naye waatyo kyaki ovaawa kyaki n'omusawo mbula wankubadde nti abantu baagala nnyo saavisi naye muganda wakisusa yalireeta okukola ekintu kye tutaalibadde twagala kola ki kukola kamuleetere kwokulya muula. Kibannange nti muula naye muula ng'okutta ettama. Nze mwami nze munsoberanga abaagala n'ababiri embeerawo ono atunudde eri ono atunudde eri naye kikibaaba. Tewali munnange baaba. Nze munnyumira neno nedda naye muula mwenna mwetaaga okubeeranga mukwasaganya ekintu kyammwe nekibeeranga we mwakitandika nekibeera ekintu ekimu naye mukimanyi nze munsobera muula ekituufu kyennyini ekituufu okimanyi nokimanyi nga muula olina ensonyi tebaba alina ensonyi yadda kubanga zensobe naye mwagalana naye ate temwemanyi nti kale muli awo mulinga abataagala naye nga mwagalana amazima buli omu ayagala munne. Kati nno kambuuzeeko ensobi zino z'oyogeddeko tuyinza okuba ffenna nga woogala tuli ensobi siina muzo naye wali olabyeyo omuntu agezaako okubanga akola obulungi ate n'abeera mu nsobi kati yenze nkola bulungi naye ensi endabanga azaali muki mu nsobi ngezaako kyusa omwami wange just adde mu ddiini eyo abeere mu mwoyo omutukuvu naye munnange buli we mugambako aba mu kukeeyana kusikangana ebyo nedda kati olaba nze baba nedda njukira bulungi naye muula nsawo njukire era tutuule ffenna tuli bantu bakulu kimanyi baba siganye ndi muto naye nina kye nali nkubuuliriddeko wali badde okitegeera mwandibaddewo mwenna okuwogana oba okubeerawo okuba nti no bw'onyiiga n'onanyiiga tekigenda kubayamba buli omu okubanga akakanya munne oba okubanga omuntu omu ategeera munne. oli mutuufu muula nkubuulire nze wano mu maka ewange wano sikyayogera ate otya buli lwenjogera ekigambo obulya pasita ye wano yayogera yekka naye nze soogera wano okubanga okunnyanukula pasita oli sitaani simanyi biki mwoyo ze wano soogera ekiwulira muula mu maka ewange bw'otuukako ku nsonga ez'omu kisenge tewali pasita yangambye kitegeeza pasita ye yawasa wano ye nannyini maka gano ekintu kiri ekyo kye namugamba akyuke ava mu binene embeera zino eno omusajja wange tanywa njaga tanywa kintu kyonna naye obuzibu bw'alina buli obu tawuliriza tayagalira ddala mwoyo mutuku tayagalira ddala kigambo kikwatagana na kyaki newoba munnyonnyola ku bintu bya kyaki ebisobola okumuzimba ye ne famire ye akutamya kyaki ewaabwe ye kyayi yemmere tayagalira ddala kumanya nedda baba nze kati olaba wamutemuli okukugira tutudde ffenna twandibadde tukkanya ekintu eki naye kati ogwe eddoboozi lya waggulu muula naye eddoboozi lya waggulu baba nze mbadde njagala walikakanye wansi muula njagala alondeko kimu ku kyaki n'amaka alondeko eki kubanga kati bwenjogera ku kyaki musumba buli kimu musumba bw'ate akyuse mu bintu ebyo nze mpulira mukooye muula mukooye asalewo ekintu eki ku kyaki n'amaka gange asalewo ekintu eki bw'ate asalewo ekyo muula nkooye muganda wantamye antamye n'omwoyo atuuka n'okupita sitaani ye kati ali kimuyite ki ye yampasa ontamye muula togenda naye kati olaba ojjukira luli nagamba lulimu naye olaba omuntu ng'oyagala omuzza mu kintu kuba muula mwasangagana mu kyaki omuntu ng'oyagala mufuule mukwano gwe naye gye munaako mukwatika ng'onayogera bibye oli ayogera onawe oyogera bulala ate kati gwolaba omukazi omunakukamana wansi gyonookoma kati
wamula bwayogera bwayo tuba tugenda kulonda luti. Era nze naye akimanyi bulungi nga kulondawo kyaki naye twalibuze ojja kulondawo kyaki kati wafumbirwa kyaki era mwennyini omwoyo omutukuvu ajja mulungamya nno neyo gyali bankanyuza kati omuntu naawe omuntu atuuka ekiseera neyeetamu ensi tegeera baaba era nze kakkanya kuwuliriza by'oyogedde naye waba naye takyusizzaamu kibalina okukyusa abakazi kuva dda nedda tulina okukakkana wansi Yesu yebaze naye kano bwe kataba kamanyiiro olowooza kibaki bwe kataba kamanyiiro olowooza kibaki bamanyi gye wetwateesezzaako wali eri n'oŋŋamba bulungi nti nno nja kwogerako ne musumba gye tusabye nga wali wetwateesereza nabadde manyi nti kati leero kamuleeta akusabiremu era kyobola bamuleesa sebo taata yesebo omukazi watwala n'amaka gange nago zze ogatwale sebo sikutegedde bulungi kano olowooza bwe kataba kamanyiiro kibaki badde sikutegedde bulungi ogamba nti omukazi natwala omukazi yewo asabira busabizi mu kyaki gye nsabira yegwe bulijjo gwe mpulira musumba wane wange wano buli lwenjogera engeri gye wakwata n'otwala mukazi wange ayogera musumba yaŋŋambye oli sitaani musumba yaŋŋambye simanyi buli kino okumanya akamanyiiro mutuuse ne mukasussa n'ewange kati njagala ku bintu ebi ku Jambiya n'amaka londako ekintu nze sinagambako sirika nina okwogera kubanza ate onaayogera kikuba odifeninga bbaawo eyakera ku makya n'akuwasa n'akuteeka mu maka si bwe kiri era olina kumuwaana ate abanaku twogera abaavufu abatategeera bya mwoyo tunaayogera kubanga mwakola amakanisa ku byalo mulina kubanga ne bakazi b'abannammwe mukwata bukwasi mukole ki mubatwale ate munnanga ffe abatalina kyakkola nze n'okulaba okutambula ne brother muwanguzi ono tubale tuzze kusabirako nga munsabirako ki tulabe engeri nga muzze musabire amaka nago mugatwale si bwe kiri musabire amaka nkugambye sirika wali kutempola nno naawe gwe wali kutempola kirabika mulina kye munoonyako muzze ne mumala kati taata wange nkusaba bweti ku maka ne Jambiya londako eki kimu tetuze wano kukyankalanya sister kirabika ndowooza saagala kumanya sitaani naawe okizeemu ewaka ewange wano ate mukazi wange njagala nkubuulire negendereza si byakujanga kumpanira wano basumba mwate omusumba simanyi ndeesa omusumba ewange wano nakakkana kibyenzikakkana sikakkana kibyokukana wamala okunfumbirwa ate wano nkyayogera ze buli kigambo kyenjogera musumba zayoni yavuga wano maka gange yavuga ali gwokakkanya negendereza mukazi gwenja kukutema kirabika olina kyonnoonyako gwe mwesonyiwa amaka gange ne bbaawo bagabye mwesonyiwa amaka gange ne bbaawo mmwe
nkimanyi wane wake wange sikyayogera kigambo sikyalina kyenjogera n'ompulira buli kyenjogera woza musumba yaŋŋambye wabanga musumba afuga mu maka gange wano ojja kundaba negendereza kulira muntamye muntu nakutama omuntu nga yakiddwa abasumba baleero nafuga omukazi nafuga n'amakaago ekintu kyanewunyisiza nnyo olunaku lwajjo lino lowooza teryabadde joga okunjoga bujoze wange okusinzira nze nga obinnyonnyodde ndabira ddala nga ku babiri kuggwe ne mukyalawo kwe kuli wewali otali kukwatagana bulungi kubanga nze ŋŋamba singa mukazi w'oyo ebintu abadde abikunyonyolanga pasita bw'abyagala pasita teyandifunye budde kugamba mbu ajjawo okola ki okusabira oba okitegera naye pasita alina okuba nga bino byolowooza mbu simanyi mukazi wo oba yafumbirwa kyaki oba biki alina okuba nga mukazi wo bye babuulira ku kkanisa ayinza okuba abifuna mu bubi kale leki ng'abiwulira bulungi naye mu kubinnyonnyola ne bimulema kuba teri pasita ayinza kugamba mbu omukazi wo simanyi bbaawo bw'abanga aliwo ati aba sitaani teri pasita ayinza keera ku makya n'agamba mukazi totwala bbaawo eri ekawolojjo simanyi kaliwongojjo biki ku nsonga ezo olw'okuba nga si mulokole kitegeeza omukazi ono embeera yonna eyinza okuba nga ebatabula nze sikkiriza nti eva mu kyaki sikkiriza kubanga gwe ono mukazi wange omulaba bw'aba teyafumbirwa musumba ayinza okuba yafumbirwa kkanisa ekyo nkikugambye gwe kenyini olemereddwa okutegeeragana ne mukazi wo obuzibu obutuufu buvaawa oba gwe kenyini nnyini ensonga ezakali ez'okuwalampa ensozi oba gwe kenyini nnyini gwe atazitambula bulungi kati ng'omukazi agamba lwaki nyongera omuwa ensozi omukazi bw'omukoonako n'akyuke anti kye ndi okugamba oyinza okuba nga naye mu kuziwalampa tomuggusa kati bw'obeera nga gwe muntu otukesa n'ogamba ye wanaye omuntu gwenjirawo omubiri nfaaki sooka olabe kubanga omukazi buli lwenjogerako bw'atayogera ku pasita ayogera ku kyaki teri pasita bw'atayogera ku mwoyo musumba yaŋŋambye ensobi endala tewakoze yabutawa pasita budde kukusabira na kumanya kikyagenda kuzzaako ng'amaze okusaba osanga singa wamuwadde obudde yalisabye n'akubuulira n'ensonga ereese enjawukana wakati wo ne piisi naye olw'okupakunkanaakwo pasita tewamukkiriza kukola ki kukusabira ate ekifaananyi kyewayoresezza kibi nnyo ogoba omuntu nejjambiya kyekifaananyi kibi nnyo so muganda wange Kenneth nze muli nina endowooza eŋŋamba kale siri mutuukirivu bitundu 100 ku 100 nti oba pasita talina mukono mu nsonga ey'okukwatagana ne mukazi wo naye nze muli nina endowooza because era nawe olaba ebiseera ebisinga twasomanga mu kiraasi nga tusoma ffenna naye ate nga akaseera k'ebibuuzo mubaamu abaana abakulembera nga kitegeeza bwe baba bategedde obulungi ebintu naye nga mubaamu naffe abakwatanga ebifo ebitali birungi naye nga naffe twabaddewo kati kitegeeza enkwata omuntu gy'akwatamu ebintu yemuleetera okuba nga manya ki ekyokukola kati piisi ayinza okuba nga just olulimi lwa pasita lumu ekigambo pasita ne sitaani bimuli ku mumwa nga gwe bikuleetera okulowooza nti noki pasita yeyamugamba naye nze nina endowooza nti pasita ayinza okuba nga talina buzibu mu nsonga eyo just gwe kiweemu budde kati Peter akolitya ekintu kyolina okukola kiri kimu okiweemu budde pisa agenda kwetereeza kiseeka agenda kwetereeza Kenneth kakkana tosoberwa ekintu kigenda kutereera gwe manya ekisinga okulumya omuntu wano wokka naye agenda tereera ngamba ngoba agenda ng'okuva eri nga bakutteko si bwekiri kyemmanyi si bwekiri ndowooza byebyo muganda bale kumbuuzaako kale naye nga tokyagabana kakuli ewaka wano muganda wange oza okulinnyako mu kigere Sister Peace Yesu yeebazibwe ondaba wano n'otulo tukyandiko nga bwe naddusa okuva ewuwo nasibidde mu kyaki nze kulaba nasuze ensaba sinaddayo waka bwe natuuse ewuwo waliwo ekintu ekyanyambadde nempulira nga waliwo ekintu ekiragisokolebwa mu bwangu ennyo okutaasa amaka ago mu bwangu
okusinziira omusajja ono baawo engeri gye yayogeddemu bwe nazzeeyo ewuwo wampise mpasabireko nebitagenda bulungi engeri gye yayogeddemu omusajja alaga alina obusungu alina ekkabyo alina ekintu kyaterese ku mutima kuno naye nga kirina gye kiva gye saategedde kubanga omuntu tamanyi naye obusungu era siba kuba musumba naye namusonyiye namusabidde nze nasuze ku kyaki so kati ebintu ebyo lowooza biva ku ki mbeera kyeri ewaka kikiriwo ewaka watambula buli kimu kirungi byembadde nkugamba badde obikola nga bulijjo bwe nkugamba pasita oli mutuufu byona byona bye badde oŋŋamba mbadde ze ndaba nga mbikola ki nga mbigenderako kubanga ye omusajja obuzibu ye bw'alina nga ye tayagalira ddala nve ku kyaki oba njije ku kyaki njijeyo buli kaseera nga bwe neewuuba ku kyaki ekyo kimuggyako ate buli wenjija ne mmubuulira by'oba oŋŋambye oba buli wenjija ne mugamba nti munnange tulina okusaba beera mu mwoyo tandika okusaba ebyo nabyo bimuggyako n'ekyokubiri kyendaba nga kisobola okuba nga kimuggyako byebiri ebyo by'omu kisenge nze nali nabigaana nga nze nali neeteekawo neŋŋamba kannemukola ki okukikola ekyo olw'ensonga nze namulaba nga ali mu mubiri nnyo ng'alinga sitaani gyendi nga ninga nga abeera ne sitaani ewaka kibulaba nze nagaana ndabira ddala neweneebaka naye nja kulaba nga jakuba mu sitaani Sister Peace onzise nze nga nannyini kyakyawo oba onzise bayibuli kikyeyogera ku kintu ekyo bayibuli yeegamba etya omanyi tukozesa bayibuli tuleme kufuula byawandiikibwa nga birina kye twagala okutuusa Sister Peace luno olutalo lw'omwoyo si tetululwana na bitala bya mubiri bw'oba olwana ekintu eky'omwoyo okozesa bikolwa bya mwoyo okitegeera kati ate bw'ogamba nti banaye nfudde tufudde kitegeeza omusajja ono wajja obusungu watuufu kati nza nti engeri gye wagamba nti abantu abatali mu mwoyo babanga sitaani kenza nange nendabanga gwe mwenyini ewabiŋŋamba kanange ekyo nekifunamu bwentyo bwe bwali obuzibu omanyi nze ebyo nembita era maze emyezi egiwerako tumaze emyezi omanyi kino tukikomye kati kuba saagaana kumala budde olutalo olw'omwoyo tulwana nabikola bya mwoyo olikitegeera okubanga omusajja wo tokyasanyuka naye ate nga bayibuli bawa akaaganya okusanyuka ne bbaawo obanga tokyamufumbira mmere nga bw'olina gifumba obanga oyagala dde ewa Katonda tekikola bwe kityo omuntu olina musiibira omusabire buli kimu era nkusaba Sister Peace kuva wano ddayo bayibuli egamba bbaawo abeera mukamaawo ddayo ofukamire weetondera omusajja oyo twagala abantu bajje mu kyaki ekyo wekinaabeerawo agenda kujja mu kyaki tusanyuke banaye jangu kako tugende naye nga g'amazima nze bulijjo mmanyi nti omusajja tajja lwakuba nti oba waliwo embeera embi bwetyo naye nga bwe kibanga kyekyo genda otereza Sister Peace tereza butereza la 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 hey yeah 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 oh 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 hey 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 la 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 bulungi gwe wasiibye otya? Nasiibye bulungi. Mwami nina ekintu kye njagala okugamba. Ekiki? Mbadde nsaba twogeremu nga tetwogera ku bya kyaki ate nga tugenda kwogera ku bya bufumbo. Yes, twogeremu nze naawe. Ogambye eki? Ngambye nti mbadde nsaba twogeremu nga tetwogera ku bya kyaki naye tetwogera ku bya bufumbo nga twogeramu nze naawe. Era mbadde nsaba mwami wange nsonyiwe manyi nze akoze ensobi zonna zonna nze abadde omubi oba kakati ndowooza mubadde eyo oba kati ne bakugamba ojja onnimba eki
ugwe gwe manyi gwe pisi gwe wange gwe manyi jajjange otyo nkulaba era azabadde akukaka buli kimu nga bwe tobiriiku nga tokyagala kale tebafosinga wadde eddiini tebalifosinga teri muntu bafosinga kintu kyonna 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 kati mbadde nkusaba onsonyiwe era nkusuubiza nti sigenda kuddamu sooka olindeko nkubuuze kati w'obaddeeyo ne bbaawo oli naakugamba genda ofune engeri gy'omulimbalimba kati gwe nojja ng'olagamba oli mukkakkamu nnyo temunoonya kubba amaka gange mwe nedda njogere amazima musumba si bba wange musumba alina omukazi we era gwe basumba naye nkusaba kiri kimu nti bansonyiwe kubanga gamazima ntaddewo embeera ekalubizibwa ng'otyo ng'ekalubiza gwe nange kuba nange ebadde enkosa naye nga mbadde sikimanyi naye kati saa zino nkitegedde nti nange ebadde enkola ki enkosa kati nze nkusuubiza nti sigenda kuddamu kugamba nga bintu byakusaba nti oba nkufoosinga ate era sigenda kuddamu kumabiri ebyomukisenge nawe era nga igwe piisi gwe gwe manyi gwe ebintu byonna byenkoze ebyokufoosinga ebyokuyombayomba ebyokuyisaamu amaaso byonna sigenda biddamu otyo era nkulayirira mu linnya lya katonda wange gwensinza ali mu ggulu sigenda kuddamu kukola kintu kyonna kyonna wabula nsuubiza ekintu kimu oba nnyamba onsonyiwe tuddiŋŋane nga bwe twali mu ntandikwa omwami n'omukyala nga yewampasa tuddiŋŋane mbadde nsabye okusaba kuwulira kakati bw'obanga gw'oyogera ge mazima nga si bulimba nakunzanyira ku bwongo kubanga bagamba nti n'omuntu bw'aba asobeza ne yeetonda omusonyiwanga kyogamba omusonyiwe naye piisi gwe mmanyi bw'obanga amazima ga katonda bw'otyo bw'ozze muna abantu tukyuka ndabe tukyuka nkyuse sigana kuddamu nateera bintu bya busirusiru ebyo buli kaseera kuleetawo oluyombo tuyingizamu n'abantu babadde batalina kubimanya netugatika ne basumba abamu bambi ne tubakosa emitima gyabwe oluusi nga bambi byetwogera nga bibalumiriza bambi mu mitima nga te si bituufu kale bambi mbadde nsabye onsonyiwe nsonyiwe ddala neyanziza kweli yes neyanziza era n'akantu kakati onsonyiwafu kakati nakwatako oyogera ku by'omukisa ate obuuzi nawe tugenda lwaki tugende naawe tewali buzibu tugende ndinkwateko leero luno ogambye Pisi nawe tugende ku kyaki savisi yetandise dda kati zizino zigenda kukola saa 3 kitundu tonnafuluma obadde kiri ku kyaki obadde ki kunoonyaki kasawone bannange yegwe omu oli gwe nali mmanyi omuntu eyali tayagala kusaba nga toyagalirako ddala mwoyo mutukuvu kintu kyonna kyonna tonda akyusa abantu naye wakyukira ddala tikwambabya wamala okuntereeza nodda mu layini gye nali njagala akaali kansumbuwa ne kayitamu kintu kyaterera nawe